njagala kwebaza Dr. Kagabono nsonga zinyonyole denga avuya fe mu Luganda tukita kuvuya olimboka pale bakita bakita ono wa okuvuya kwe kudira sentence no jichusa upside down ogambye uwonkolese gena kastali ya wali wano sigwe gusose munga tugenda mukulonda nagamba kyagulanyi president waffe bana Uganda gwe baronda nti omuyaga oba wave gulese ebizibu bingi omuyaga guleta buli kimu ne guleta ebikere ne guleta mputa ne guleta mukenene ne guleta obusisi ne guleta makovu ne guleta engege kakati gwe abagenda okulya kusalawo kiki kyogenda okulya ne tusola kudde lino ga wachi olidde obusisi lwachi olidde ekikere lwachi olidde amakovu kubanga buli omwali na testi ye kati ne politics waffe wa Uganda alimu bannabyafuzi bangi abali totally unprincipled. Ateze sikinenya diza wa junior MP zono ya kajaba da kugamba honorable Kagabo ndi Luttamaguzi batugamba nga togenda wa speaker amongo ya kugamba kichamu oba speaker inabirawo a speaker is for members of parliament regardless now uchimanyi tetulina yo speaker opposition era speaker abantu wafena atono wabera ne kulikodi nti olaba nabo opposition abasinga gabogera nyulu singa nabe nale mugaba webo mukisa so nje cho so ya kigamba muntu ne wali wabachikolo kimanyi nchimanyi nda ne laba era gwe bakigamba naye abali no kweberera mu wali kiga president Robert Kyagulanyi yatugamba elected president wa Uganda mukulondo ogwede yatugamba nga wabya abana basoma okweberera siku wabya abana basoma abana bali musomero bino byange sebo oba mutabani ogwe mugambe mwanje Justice Simon byabakama yalangirira Yoweri Kaguta Museveni oba mutabani wa ulirya bya ku TV bya wandika I'm very sorry zenjogera mazima mutabani babu suwa alaba eh njogera byange so bikwata linda bya tichawo kakati nze mbadde nkugamba tulina okusomozebwa kunene nyonge gwange His Excellency Kyagulanyi Ssentamu yatugamba nga okweberamu obukulembeze kati obuliwo mu ggwanga tetukyanenya abantu bajja mu byofuzi kuba abantu balina agenda nyingi waliwo abajja kati politics afuuse commercial nakugambye byanfuna abalala bajja kunoonya mirimu abalala ajja kugezesaako ne kikwatayo bwe kimala okukwatayo nakola ebibye byayagala kakati obuzibu bwe tulina ng'eggwanga obuliwo nti lwaki abantu tebakyanywerera nnyo na kunono za bibiina kiva kuba individuals nga abantu nembeera abakulembeze bano gye bataddewo mwami Museveni okubanga afudde banansi bono okubanga obangiteke nga bali politically stranded yensonga kite munywerera ku bibiina byamu nze ennono yange wagira banze nakugamba mawo tiple chairman mawo yali mu kadi ya DP nengo jana noita mawo kutia byenalanga tewabiraba byenalanga tewabiraba nakugamba mtu oyo mulutali omusiramu bagamba atanywerera ku nsonga era olaba teyafuuka minister natandika okwogera kati naulida gamba temugamba Kyagulanyi genda bweru fokasinga mu kibiina gye walaga mu kulya ebya Kyagulanyi biveeko omugano gende bweru gw'omugulira tiketi kati nkugambye agenda mu kibiina kye NRM birwa bireetera mwe abatasengejja basajja ababaagala nnyo okulya amanga siya somo yo mukufa kwa tata woranyi ali speaker pa si alinga ataputa nti mutabani waffe nga yavunula mutabani waffe tafudde bwe mage abamuwadde butu abana abasajja nataputa tulowooza nti mwakabaka bwa sitani waliye mirembe waliwo miranga mwakabaka bwa sitani waliyo miranga Nyerere era ffe ensonga lwaki laba kati ebiseera ebisinga mugenda ne munenya abaana aba social media mu lwaki abantu bafa ne bajaganya kakati gwe bw'oyingira ng'olaba ekiriyo owulira emiranga wowe ne gwe ng'ojja oyingira ate ffe tutandika okukaabira tubirizaavinge nolwekyo honorable Kagabo n'abalala bangi bwe twali tugenda mu byobufuzi nabalaba era bangi bakyayongera okujja kubanga ffe Bayibuli etugamba mujja kubalaba n'ebibala byabwe okukola ono byakola mbu nali eno naye nendaba opposition terina agenda gw'omusajja bw'otuuka n'oganda okukuba laalo okusisinkana abantu bo
umusajja nayi wama jene baba kubane baba fumita fumita mwarabe wane chabadde ababaka ono nalibo kagajagamba nga tugenda wane kalangala nero pumpuga omubaka wayo nga ategese omukulu ne bayiwa majego na kunyanja mbo omukulu ye yateekawo mbu ye Museveni ne mutabani we balina okutambula eggwanga abalala mulina kuba makomera mulina kutemulwa mulina kwatibwa abakulu batisiza mukwate mukwate mukole fujjo lye mukola ku banansi banansi bangi basirise abamu bameketa amanyo mutula nabo ne museka bali mu byambalo bye mwambala ne mwewaga n'obumundu buno bwe mukwata ne musamba ne mukole fujjo lyona na ye bironga bituse abamu kumwe nsubira muyinza obutadda mu Uganda era bali bazika bweru wa Uganda eno gye mukola mwefujjo nkiddamu siri mulanzi sinze nabi Ezekiel abamu kumwe nsubira bayinza obutabaziika mu Uganda nga n'omulambo gwa mugula nga nti baguleese wano bwe bali bamu abaziise wano mu Uganda n'obuwanga bwammwe bali bujjawo ne babwokya twabagamba bano bonalibu kagabo ne groups endala nti tukiyita mu kusoomoozebwa kungi nnyo kwe mugenda okusanga okusoomoozebwa okuliwo nti abali mu buyinza bwe balaba abakuŋŋaanye abali awamu bali interested mu kibaita divide and rule bwe bajja mu Buganda ne bateekawo obwakabaka ne bagamba kamuswaga ha toli we Buganda ne bateekawo simanyi Sabaluuli oyo n'omukulu Sabaluuli namugambe mabega keri nga ninamu abokunyu nimuga nti bakuteereddewo onti otaddewo kingdom eyo weekutula ku Buganda ne bagenda kubatwala ettaka lya mu eri ebuluuli olwaleero gurupu zino zowulira baasi ze bayiwayo n'ente bonna abaluuli bonna bafuuse wali bati bonna bali bati ettaka lyonna balitwala ne baddira bano abeekayunga ne bagaa kimanyi babawadde weerabidde n'erinnya ekimanyi bamuyitangaani oyo bw'otuuka ekayunga yonna beegabidde waliwo erinnya lye baamuyitanga owekayunga sigompa ebyokuteesa tompanga kakati n'olwekyo ne bateekawo owekayunga n'ebitundutundu ebirala byonna tubagamba nti bano babatemaatema bagabana ensi yammwe ebiro bigenda kutuuka nammwe be bakozesezza okugabana ensi nammwe bamale babajjewo nga bwe muli aba aborigines aba Australia n'ebitundu ebirala byonna kitusanyusa nnyo nti nammwe abamu abeekobaanye ne gurupu eno okutusaanyaawo mutulaba kubanga temwatu wa nsonga mwatu ensonga yammwe yali yakulya n'olwekyo kakati ne mupolitikisi waffe eno mupolitikisi waffe eno gumikiriza gwe muto wange kagabo nze mukamaawo naye mbadde ngira sipiika mbadde sipiika ajja kuwa ku budde bwonebo omuzina gujja kudda so enveeri ogira owandiika tufaayo naye ona libo Luttamaguzi osigaza seconds ana mwenda kakati ffe tulina bannaffe be balimbalimba nti bano group season gye balageza muhoozi mbu agenda kukyusa Uganda agifuule nga America ne beerabira nti ze ttiimu ze zimu ezikutufuga ezikola program zino zonna basobola okulimbalimba kuba sigwa osoose ffe tusoma ebyafaayo tusoma kuba Yuda Sikaliyoti Sikaliyoti baamulumba Oli kumbaka. Abalowooza nti eno bwe bavudde eno mugeena gye balaze nti bagenda kufuna emirembe ng'era beefaananyirizaako ne bannaffe abalabaga kati twafuna okukemetererwa nga tugamba President Robert Kyagulanyi nti abo tobagoba era n'abamu don't waste your time okubaddamu kubanga embeera yo yeegenda okubaŋŋanga n'abantu ababalonda kubeeratira nnyo okugamba abantu baffe nti buli muntu afaanana n'omubaka we gwe yalonda era n'omubaka afaanana n'abantu be kati bw'otuuka eno mu center n'otandika okublaming opposition tetuukiriza manifesto nga nawe okimanyi nti opposition tekuŋŋaanya musolo nga ne gavumenti ekuŋŋaanya omusolo amakubo gaagiremu olwaleero obadde mu paalamenti ya Uganda nga tusoma budget mwami Museveni tumumalirako buli lunaku miliyoni emu okugula esaati buli lunaku tetumalirako miliyoni 3.5 okugula esaati netumuwanga 46 billions
ezo ejjase ezo kukola mu entertainment ninga ekibuga Kampala kiwa one 6 billions kakati nawo olina okukimanya abasajja abali mu kulembeze natonna nenyene opposition tebalina bwenkanyi era tebagenda tuteerawo bwenkanyi okujjako ffe bannansi anti mbadde maliza okujjako ffe bannansi kubanga ebigambo tubyogedde naye bano abasajja bafuuse lukokobe batwala omukuwoomu yabulawo omukuwoomu yafa obugagga by'abannansi bonna the indigenous people bonna babigyewo bwe balaba obweddoboozi nga bajja bakulumba mangu nnyo nga bakusaanyasaanyawo amaaso okugwanga ye mbaka wanakasekesaonalebo maliriza kaweddeyotewaliwo kyanjawulo nnyokyanjawulo nnyo ababaka abafaanana ng'onalebo kagabo n'abalala bana abatagaataga ng'enkoko eyagala okubiika Simba kenda kufuna jibalaze Simba Automotives bakolera pikipiki na miranga wanonkula gudde aba Simba Automotives bakolera pikipiki ji boss jibagamba jipule tosobola kununula Uganda ngo juddo obuchayi atingo yagala kuwolera rozto mwe muja genda mwe kizayero atemufire yo you will die before that one I can assure you ngo gamenti walogo genda okutwala mwe kizayero Deni afireyo gwe noroza ojja kubera wano forget about it kakati munsi tubeeramu n'abantu bayita nsi ya leta ne mu byobufuzi mubeeramu bya bufuzi bya leta naye ebyobufuzi bwe bireeta mulina okukakkana abamu bambega ba gavumenti babeera ku radio ne babaka era buli talina kwogera excuse me Uganda belongs to all Ugandans teri alina kutuulira ndowooza yo Bona aluoza akosa science owechi yaye noli akoze soo kutisa tisa gundi bajja kutemula gundi bajja kuta waluwendo woza yabannaffe na dalaba linaka kwate na abava musiko ne bambega bamwena dalu musini ka ku TV ngo anu wetuli ntoli bwa abane ndoze tali iyo ntoli na kumutemula kumukuba era muri ba kitalo kino njagala kuchiwa assurance abali mu state egwanga asibwa akabaka bwa Mwizo kubaba mwurine bundu, mwurine obutanka, mwurine nabo ugezi bamwe, Uganda is for Ugandans. Era njagala kumaliriza nga nsaba, kino wamanga mubiwulirize. Omusirikale wa polisi gola bakuuma, obo wa maje, tabeera mujega loyoli teeto jimisplace nga kujiita bujega. Mubawe byebeetaaga welfare ya polisi na maje tunuwemu, neba askari bana abalala. Bobo uhulira ngo kalubirizwa nyo kubasa so tubegayirira abanene muri nabatabani bamwe osobola okudira mu batabani bo bane bawarabo no bateke mabega kukabangali ya police nyo banga beba kukuma era nsaba sente zino zemuteeka mu byokweja osobola kwata sente no ziteeka musako ya police exodus namu abakulira police mulekerawo kuteekawo obukwakulizo obulemesa abasirikale ba police ofuna sente zabo ziba savinga namwe mu exodus sako ne bagenda mu bamanerenda ngaba MP ne mumaje muteke sente muwasalendo amauli gatuse njagala sebo mudakike amauli gatuse njagala kumaliza sebo naye kadde kange kubanze gumpadde akadde katono njagala kumaliza mukadde kanga siweza dakika nti mukuru Museveni tukusaba ekyakwagazisanga luli abantu walingo uliriza nkimanya abakwetolodde bonna abasinga bakwagala ko okulya abalabu aba minister abala kati bakuita na katonda linegwanga telifuka nga kobwa akabakabo era tutunula bwe muli mukugabana ensi ya fe Buganda nga mukozesa olukwesese ne mikwano jamwe gye muli na wano mu Buganda na yefe bazukuru ba Buganda tetugenda kukiriza kufuka momboze nge wafe mutwalawo ebirowozo bya watesa ngabo bawulide awangale saba sijja kabaka